Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwena Mutebi II asimye emirimu emirungi egibadde gikolebwa omugenzi James Kigozi mu kuzimba obwakaka bwa Buganda ate n'enyigira mu nteekateeka zonna eziteekebwawo Buganda. Omugenzi abadde abeera Bungereza eyo gye yafiira ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogwa Gatonnya omwaka guno. Mubaka bwati Senalinya Elizabeth Nakabiri mu kuziika omugenzi Ssemutom Bulemezi maaso muja yogedde ku mugenzi oyo nti newankubadde abadde abeera Bulaaya naye teyeerabira nnono na buwangwa bwa Buganda era abadde ajjumbira nnyo enteekateeka z'ekisaakaate n'empiira gy'ebika ba Baganda n'asaasira nnyo omutaka nnyini nsiko Buganda ntege walusimbye emiro za nkya olw'okuviibwako omuzzukulu w'omugaso. Ofiisi ya Kabaka wa Buganda omukyala Nabakoza Kigozi London munafe okufa kw'omwami w'omwagalwa era mukwano gwaffe James Kigozi katukube enkikwe tetwamanya ku bulwadde wabula okuwulira nti afudde Kitalo Nnyo. Tukusaasidde nnyo olw'okufiirwa munnowe mukumaganya ebbanga eddene era tusaasira nnyo Lidia Nabagala olw'okufiirwa taata. Mu ngeri y'emu tukubagiza ab'enganda ze Ebulemezi wamu n'omutaka wa Lusimbi olw'okufiirwa omuzzukulu abadde ajjumbira ennyo emikolo gy'ekikaaki. Tujjukira bulungi omukwano by'abadde atulaga ekiseera kyonna abadde ayagala nnyo Nnamulondo n'Obwakabaka era nga yeenyigira nnyo mu mikolo gyonna egitegekebwa abantu baffe Bungereza omuli empaka z'emipiira gy'ebika ssaakate kya Nnaabagereka n'emirala. Tumusaaliddwa nnyo abadde omuntu ow'ekisa omukozi ennyo ate nga mwetowaze okubeera kwe mitala wa mayanja tekyamwerabiza empisa n'ennono z'eggwanga lye era abadde abeenyumirizaamu n'okubyagazisa abalala abadde kyakulabirako kirungi eri abantu baffe e Bungereza. Tusaba Mukama abagumye mu buyinike n'omugenzi amuwe ekiwummulo eky'emirembe n'assaako omukono Ronald Munayuganda Mutebi II Kabaka. Mubufu bwebumu obwakaka bwa Buganda busimye emirimu gy'omugenzi ekirya kwolya abadde ssenga wa Nnaabagereka Sylvia Nagginda bwe boogeddeko nti abadde mugattabantu ng'era ayagala nnyo Kabaka we ne Uganda yonna okutwaliramu. Mu bubaka bwa Buganda obusomeddwa omumyuka w'okubiri wa Katikkiro w'ekitiibwa Robert Wagwansibirwa mu kusabira omugenzi okubadde ku mutikke Namirembe w'ekitiibwa akubiriza abakyali abalamu okutwala mu maaso emirimu emirungi omugenzi gy'abadde etanira naddala mu kuzimba Obuganda. Twebaza Katonda olw'ebyo ebirungi byamusobosezza okukola era tumwegayira abagumye mu kaseera akazibu ke muyitamu kaakano. Ffenno abakyali abalamu mu kiseera kino tusaanye okutwala mu maaso ebirungi ebyo omugenzi byabadde yettanira ennyo. Mu ngeri y'emu tukubagiza abaana abooluganda n'ab'emikwano olw'okuviibwako maama ono. Tusaba Katonda abagumye mu kaseera kano akazibu era abasibe ekimyu n'omwoyo gw'omugenzi aguwummuze mirembe. Okusabira omugenzi kukulembeddwa ddiini wa Lutikko ye Namirembe Reverend Canon Jonathan Kisawuzi ng'abuulidde abantu ba Buganda abantu ba Katonda bakumugujjubanira ebintu by'ensi eno kuba bya butaliimu. Eriyo omuntu ayinza okufa abantu ne bawummula ne basane ku kikkoowe nazi kunongedda omuntu bw'afa abaganda tebalima n'oli okutuuka okugamba naaga nti gundi ng'avudde mu bulamu obutansunga afazaali ndidda mu nnyumba yange ne nkwata akasimu ne ntakula emabega w'oluggi ne mmanya nti oyo agenze. Kiki ekireeta abantu okutuuka okutwetamu okutuuka kw'ekyo? Ye nnwana gye tulwana eteri nnungi. Omuzungu agamba some people at war they go berserk. Eri abantu abagwire eddalu mu lutalo n'akuba buli kiramu oba buli kimusala maaso ne Pawulo yagali nnwanyi okulwana okulungi. Tuli balwanyi kubanga bwe tubatizibwa kye tusindikibwa timugende mulwane n'ebibi n'ensi ne sitaani negwa olwanyi otya? Abantu abasindikibwa okulwana n'ebibi n'ensi ne sitaani ate bazze mu nsi ne balwanagana ne bannaabwe.
Okusaba kuno okwetabiddwa ku maama Nnaabagereka, omukubiriza w'ekikulu wa Buganda w'ekitiibwa Patrick Lwagamugumbule, Mmeeya wa Lubaga w'ekitiibwa Joyce Juliet Nabosa Ssebugwawo, yaliko Katikkiro wa Buganda w'ekitiibwa Dan Muliika, w'ekitiibwa David Mpanga n'abalala. Omugenzi Ekiriya Kolya yasalibwa mu mwaka 1933, afiridde ku gy'obukulu 88, waakuziikibwa ku kyalo Butega ku lw'emityana Musingo. Enyamateeka ofiisi ya Kaliisoliiso okuwaayo omuntu agiwadde obujulizi nga munnamateeka Sylvia Nambiru Mukasa bw'annyonnyola. Nga ggwe oli mu ofiisi ya Kaliisoliiso wa gavumenti, n'enkuwa amawulire ne ndookooma omuntu ali mu kuwuluttanya ensimbi z'omuwi w'omusolo, oba omuntu ali mu kubeera nga ofiisi ye ageyisizaamu bubi, oba omuntu ali mu kujinga ebiwandiiko ne mukuleetera mu kifo ky'okukuuma identity yange, nosalawo okubuulira oli oba nosalawo okunteeka mu mawulire tono yatuwadde obujulizi. Kimenya mateeka, oyo akikoze singa gumusinga basobola omusiba wakati w'omwaka ogumu n'emyaka etaano, oba asobola okusasula fine ya 2,249,000.